Okyala ba program Wujjaala. Pano mnonji, okyala ba program Wujjaala. Kanyemero ka lugendo lwa mukwano nange Sophie Love. Mukwano nakusubiza nti nja kuwa manta buli muntu, nja kunonya buli kafo. Sola kwiranga mukwano tusaka abantu abenjawulo batubulire bo. Befuna batya watandika otya na watulaba mukwano solo kweranga naye muli eriyo funenge gyotandika mu munno ototya oba ino okulumba na mutima masonga munange kyana kyalo oba okisemi wana wo mukyala munno oba omusemi twaga tubalaga ekintu nti ofuka otya omukwano gwo yetokomyoko munno omukwato otya gwenga nawo omukyala omukyala anaafumba omulabira ku ki omukyala anaakuwa emirembe naye omulabira ku ki ku lunaku olwaleero programu yaffe Wujjaala kanyemero ka lugendo lwa mukwano tulina omwami gwe tukyazizza twagala ye atubulire mu ndabika ye n'embeera gy'alimu ddala omuntu ono yamutandika ata ye ate kati bali ku ki era binaakomawa mukwano omugenyi yaffe olunaku olwaleero omujjaza mulungi kamukutuusa kasooka tweyanjule ate oluvannyuma tweyongereyo mu maaso bannange abanda baabali eyo mwenna bampita full stop oba Ssaabasakasi ekiki Ssaabasakasi atubulire ku mannya g'amatuufu amannya gange amatuufu mpitibwa Kizito Dan ndi mwana wa mamba nga Kizito Dan we mamba n'oba onyirira otya gwe we mamba sikwata kigo tomukwata kiki simukwata kigo n'oba onyirira nnyo n'oba oba opaapaaza nga paapa wallahi bamamba bokka nina ate n'abennyonyi mu abanzaala bamama mwebale nnyo okunkuza nakumpa empisa ennungi n'ekyendi nebakufudde ekikyole kati mukwano twogera ku lugendo lwa mukwano omukwano dan ngaogambye nga full stop oba Ssaabasakasi oli mwami mufumbo ya ndi mwami mufumbo era sikyanoonya tokyanoonya nebola abaana be Kampala nga basiba mibiri wano bannange kyogamba toyinayo yadde akutengula mutima Yes, jebali naye no tunanoga no sokozibiza kiri solimu no tunuza eri sedala. Naye naye kati ndi mufumbo. Ndi mufumbo. Yes, kati we tuli tuli ku lugendo lwa mukwano. Twaga tukumanya olugendo lwa mukwano lwo lwa tani. Full stop. Byali bityo omukyalo ne wamutandika otya Ssaabasakasi. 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 Watandika otya. Bana ebintu byange Sophie. Biwanvu. Nga nabe kubulidde gye byatandika nebyo bikomedde sofe ojja kakasa abantu balina laavu mutuufu si kyangu okusaba omuntu ali mu ndabika yo embeera gy'olimu mbutuufu ddala neyeewaayo n'akuuma omutema gwe nga wagaye nti oli mwami omufumbo bwe kiri sofe ebintu bino tubiraba olaba kati ngaffe embeera gye tulimu omuntu agenda n'akulaba n'akunyooma n'afa kumba n'abasajja ab'amataayi ate nga bamatayi tebalina kyebagenda kukola ki Nyati nganze solo kuwa kia yona jo kola chi jo yagala ne nkubuda buda nenga mkwa wada sigina sula kusitula nenga kusembeza nenga bakichikwano obadde chimbuja kubizubu byo manye ne atono wa matayi tumubudi debyo tayina nala aba tayina nala nenze kasajja kadu mja kuloza wono nchawa nasegalira wonani ne nkubuda buda ne nkuseme pande soyo kabesu kuita kevi ya kevi ati basajja mwe nejo itide ne kasuti yake bibi kama nokuleta lalo ne fude tubibanya basajja balate bakola chi ye wajanga kubye chikalu chi na gamba mtaja kunjagata bila yakatambara kebi kateke mkakuba kawo kalete kawo kawo mwagalwa abo leta bwene be kwaje chi nzo wange twava kusomera ne kakati mambi otwagala awo tungira otugambe biwanvu ne tufuna tutametemele mukko Mwaya ali bitya mwaka kusomera. Tava kusomera. Primary secondary. Natandika senior tu. Awo. Na mwalimu enna. Atudifena. Mama wa mutandika otyo mugamba nti baby. Nze okundaba. Oyo mwana yali abaka. Ni netball. Nganza te ndi music and grammar. Nganze nkuli department ya yokusomera ya music. Nabali kibe kibagala abana bino okuyimba. Abatukirira nze. Nga ndaba omwana oli ndaba abaana ate bwe balina ku ssente nze sirina bwe nga ndaba ate omusajja atambulira wansi n'ayogera ntya negwe Sophie kigambo lavu kite Sophie kigambo lavu ki nkite nase nne ebintu byenna abaana nga bigambo nakozesanga ebintu ebi bisatu manye mu mbeera y'okusomero funa ku mberenge ngoziwayo nga zirimu otunyeebwa jiisi ngootwa mwite kikwano ngukosa lya kikwano twaina nga twaita bino nga bano gamba msimanyi like anti like Victoria ebyo obimanye anti
ngawe jira ne wechangamu nafuna wewe ko kabaya ine bakubikako ebintu mu meza namugamba nabagamba geno mugamba nonyi paka wananda ba kitegere mami na olabanga kafai kati wakuze kwekula kati tavuye iyo agenda developing ngi kati nanga ne tugenda ne tuumula ne tukuba kupusunga ntsina na kasimu kitegere ndaku ya mama wange bitu ejira namugamba olabaka akamunikana akamunikana lozo kamanyi nkawulira kumulika aloza okategeera nga wemukubira mugamba wonna wofunya kamenika aloza kanoga okawunya ko yinze wempunya ekyo kyana kyana kitu kyangu okutengula omuntu omutima kitugaina zine motoka zijita naye motoka niwo wamutokia no mugamba obugambo bubu no wayo ku CV yo iyo mukwano CV yange najikola iye ya chamo abana mentor tiaga manti obagwo obagwa alibwa atyo obagwenda bikayo sina je nkutwala kale yasoka nachogera na mugamba mpayo chance eji wadazibada chance eji na mpayo chance eji jakakasa na katiko genda kumpati na mugamba tofayo ichinaba chitu nakulachi so fisente nyingi kale utuwa glasende na mtu biya lava kwa tempura mpura so fina inanga unga wafune mkumi bidi na zitugaba nezo oba mwaye bitano mugamba ulaba tutetenkanye chino ndokula ngalaba wo change ngagenula mbutufu mtima ngene omwagala ka obamba dina kagati yako ngasika ko kaburu band bina batu bakusebidi de ngamsika ko kaburu band ngamgamba manya yasamako ni omulisa nendisa ninga bana ndipapa sekelera kusomero nkugambye atenga ko kusomero base kanga tenga balala bagamba ah oyibwa ati alifane bale ama Justin tino musa osaga busazi so gwali kishintu nenga ndate nasanga ngo kone kubana abalala roch tegera anjara bana basomesa bage ndi mnyikwano jaba no nenge kinyuso china wichidi nga chiri wadi wano wano wadi wano katika mwage mwatandika mtu kuva musomero paka kati ochali naye nakakati ninawe naka naka mambi mkuli kwa mwana baby chi baby boy na ye bintu ebyo bili bitya Pintu simzi aba atefefa bari kalubia ninga bintu bidi simple kati mukwano omuntu muli mukwano muli muti obera toliwo oluso ogenze yena wakako ekumira ate amanye omuntu wa akumanya kati sefe enzo kumanya bao weakness ze wezidi kitage nangi kati amanya wendi amanya mbo mfulu stop ngi yapachara tatira bietanira aguma kati ebigambo bino byabulira tebamwogera ko nti oba nkiye musajja waliwo ati oba nabe wapwe bebakula baboba ayogera batya kale actually bo abantu boogera ngamba namugamba diro bwinjo tekeche mato gocho yagera namugamba nene risefu totono bakulisefu tuna we wanjagalira ekyo kyowanjagalirako kyobokola ki Obo mwa munene nga gadde eno togutunuulira oba tuna kukifuba nga kyesinyirira oba otunula woka ate sofi na kino ekireetera kino omukazi ng'omutuntuza tumuwamire tubagenda kubalaava ne omukazi mu budde buddeko njigi mina sofi nkusonesoneko sinakutama kitegeera naye basajja tubeere ku mirimu gisente nga zitubuze yagala kusamba teke Na ugenda genda eri nedda mukwane bisu byetukola. Nomala kemi. Aya ne mba mvuda musafari ne mba nkoya. Mga baby jango ne nkwata ko kavidi na ngoli subyota sunye kutama kuzenta mwade pega nyingi nyo kitegera. Nga katomani. Ngeri je nkoye nja kula bakencha. Nangamba o mukwane nange nkulabye abampa de kajuisa abande sewe ka sweet kasabo kurudde. Nemulisa kwati nangi namga toli tomalao mpako panai wai ko ina la buda nyo tumkwa na kula ba isawe na kubuka kyo kyomwani nga ye bambi ali mu mbeera nga yo bayo mulema obala bateta inne chimubula ku nga ye katukiridde nye nanga atyo kugamba ku mukyala izo bambi aina amulumi omutwe nga mbi awulira amwagala naye nga atyo renda bikaye makezi kigomu omukwano amagazi gemuwa ate bambi nsaba busabi n'obuwombeefu omuntu bwati ngamu ngaffe nga bwe tuli omuntu bwabaze gyali muwe chansi asooka owuliriza byakola ki byakugamba oluvannyuma
omudemu nkatuba kuba fabuzo wetu ina tikete twefako amuntu baba kyafu bochitegena ngato joyamba de tunde tojafuna tajafuna feelings okulira chakwachi chomugamba neba minafe tubelanga tusekete efeko tubeleba yonjo ogendo okujja agame edamonti ne andiche adikiria ante bambi nafe banafe mumbya je tuli abanda bayeyo tumugwa mu manyi tuwe nyuma ojafuna omubezi bana nange ni nomo bezi mulungi ali beautiful naye mugumi enkiriza nabo wanguza tumugwa mu manyi ojafuna ojafuna gukyali wanga ali eyo nawe akula besawo anda bagusawo ne soko mu bikulireko ka kulave banake kula huko awo namutema kati gwali eyo munange we kulula kutambula sitamye kutambuza lubuto bande kusaba no buwembefu togwa mamani ojafuna I can show you the world.